Mu lutambi luno katono nnyo ngenda kutunuzaako mu byafaayo by'enfudu z'emmengo abasinga ze baayogerangako nti baagala bawangaalenga zo. Nga n'oluusi oli bw'amukoleranga ekirungi ng'akusabira essaala nti owangaalenga enfudu z'emmengo. Enfudu z'emmengo ezo zaali 3. Era nga zaaleetebwa mu Buganda omwami Stanley Kitaka, omu ku batabani ba Zaakaliya Kisingiri eyali omu ku bakozi ba Ssekabaka Daudi Chwa. Enfudu ezo 3 zaaweebwa Stanley Kitaka mu mwaka gw'O1945 era nga zaamuweebwa mikwano gye ku bizinga essessere bwe yali akomawo okuva mu buwaŋŋanguse gye yali awaŋŋangusiddwa abazungu abafuzi b'amatwale ku nsonga z'ebyobufuzi era nga baazimuwa ng'ebimu ku birabo ebyali bimusiibula. Mu kiseera ekyo enfudu ezo zaali ziweza emyaka egisukka 2 era nga Kitaka bw'azireeta yazituusiza mu maka ga kitaawe Zaakaliya Kisingiri agasangibwa emabbali w'oluguudo lwa Kabaka Njagala e Mmengo. Ennyumba ya Zaakaliya Kisingiri eyo yazimbibwa mu mwaka gw'O1896 era nga yazimbibwa omwami Miller ne munne Stanley abaali abazimbi ab'amaanyi ab'omulembe okuva e Bulaaya abaali bamanyiddwa ennyo ebiseera ebyo. Ng'ennaku z'omwezi 10 mu Maaci w'omwaka gw'O1900 ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyensoma, ssaayansi n'obuwangwa kyatongoza enfudu ezo ng'enfudu ezikyasinza obuwangazi mu nsi yonna. Era ng'okunoonyereza kwa bannassaayansi ebiseera ebyo kwali kulaga nti enfudu kika ekyo ekya Galapagos zaali ziwangaala obutasukka myaka 15. Kyokka enfudu ezo zo zaasukka mu myaka egyo. Ng'ennaku z'omwezi 7 mu February wa 2005 emu ku nfudu ezo eyali esinga obunene ennyo eyayitibwanga Brian yafa. Era ne wasigalawo enfudu 2 zokka eyali eyitibwa Sisi n'endala eyali eyitibwa Ronnie. Kyokka era ekyennaku ku nfudu 2 ezaali zisigaddewo emu yafa mu mwaka gwa 2015. Wabula mu byafaayo tewali nfudu zaazuulibwa ezaali zenkana oba okukira ku nfudu ezo emyaka. Nga n'olwaleero enfudu esinga obukulu mu nsi yonna eyitibwa Jonathan tegezaako wadde okuzikunukkiriza era ng'eri mu myaka egisoba mu 1900 era nga n'eno esibuka eyo mu bizinga by'essessere. Ebyo nno bye byafaayo ebitonotono ebikwata ku nfudu z'emmengo. Kwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Omukwano gunnuma abaana bange nabo ngalo ndala bagenda mweraba.